abatuza bawangalira ku kyalo kamusana ne mugombola ekalonga mu district ya Mubende musaza bwekula bazina guntesa oluvannyuma lw'okuwona ekizibu ky'amazzi amakyafu nga kati bafunye amazzi ga nayikondo. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo kino Elgwins Balugahale, babadde batuta ekiseera nga tebafuna amazzi mayonjo nga n'agabadde obadde bagagabana n'ente. Embeera ebyobulamu ebadde mbi olw'ensonga nti amazzi ge tubadde tunywa mabi nga ga bidiba era nga n'ente mwezinywera. Naye kati ketufunye amazzi gano aga nayikondo tugenda kubeera bulungi. Twetaaga buyambi ku by'amazzi kuba kitwala mayiro nnya ku mukaaga okulabika ng'otuuka awali otuzi otulungiko ate natwonga twakidiba. Tusaba bowahoro ne tapu tusobole okulabika nga tukuuma ebyobulamu. Kyokka abaana abavubuka be tusanze ku mugabe bakima amazzi batutegeeza nti n'amazzi ge bakozesa mu kadde kano enkuba betonya ate mukoka gakulukutiramu ekintu ekibaviirako obulabe. Eri mukoka wagula avaayo nga bwolaba ekkuba eryo bwe riri n'avaayo n'akulukuta nga aleetera ddala wanene mu kidiba kino. So amazzi ge tukozesa abantu bonna kwe bakima. Okunywa osooka kuteeka no noteeka makasengeja n'okasengeja bulungi kulyoka ng'obulungi ekyokola si gy'oganywa. Bano era bategeeza nti n'embodde obwomusana kibeera kizibu okufuna amazzi kubanga enzizi ze balina mu kitundu kino zitera okukalira. Kati nga bula kati eno ddaamu ejjudde lwa nkuba naye singa enkuba eba ekendedde gamanyi n'okukalira ne gaggwaawo. Abantu ne bagateeka mu booda agenda oganoona mugundi mugundi mu erosi endala. Mark Mugaizinga yakulira ensonga z'amazzi mu kitundu kino asuubiza abatuuze nti bagenda kwongera okubunyisa amazzi ne mu bitundu eby'enjawulo. Era tukoze amazzi mu bitundu biyitirivu ate era tukyakola awalala wangi agasofa kuzaakasimibwa. Endala eyasimiddwa eri kyegeegwa y'abiri mu musanvu naye nga tukyasima. Tusubira kusima boreholes nga 10. Yefred Tumwesi jakulidemu enteekateeka y'okuleetera abatuuze amazzi amayonjo agamba kino kyakwongera okuyamba ku batuuze n'okubawonya endwadde ziva ku mazzi amakyafu. Ndinatandika nga nsima ebidiba oba dams nga sinafuna busobozi obusima nayikondo. Naye kati olwaleero tulina we tutuuse essuubi lirabikako. Amazzi kyali kizibu kufi. Naye tugwe tufunye nayikondo abaana tujya kuba bulungi era sisuubira ngu bugadde bujya kwongera kutumbira ddala. Bijja kukendeera kubanga tunywa amazzi amalungi n'ensene ziba zitwala mu makiriniki mu malwaliro waawa kubwa ebiddukano ndowooza bye tugenda kukola ki tubigaddewera twebaza. Essaza bwekula lirina eggombolola 3 kyokka ng'eggombolola emu yeri yaddeyaddeko ku nsonga z'amazzi amayonjo. Sulaiman Ssebuggwawo ne Enock Musiime, BBS Terefina. Amyuka Sabadumizi wa polisi, Meja Jeno Tomu.